Poliisi ngeri wamu n'amagye bikoze ekikwekweto mu Kampala okufuuza abagambibwa okuba ababbi b'amasimu. Ekikwekweto kino kikoleddwa ku bizimbe okuli Mutasa Kafeero, Kalungi Plaza n'ebirala. Wetutuukidde mu kifo kino ng'ebyokwerinda binywezeddwa okukamala ng'era mpawo omuntu abadde akkirizibwa kusala. Abantu abali mu 20 bagombeddwamu obwala era nga bano bateekeddwa ku kabangali ya poliisi ne batwalibwa ku poliisi ya CPS ng'era olw'obungi bwabwe poliisi ereese emmotoka yaayo ennene kwebatisse. Bambega ba poliisi baazizza amaduuka era nga balabiddwako nga bavaayo ne zi kompyuta ekika ekya laptop ng'ebizibiti. Babakolera ku kizimbe babadde tebakkirizibwa kufuluma bizimbe bino era nga bano balabiddwako nga bakonkomalidde mu maduuka nga n'abasuubuzi abakolera ku bizimbe biriraanye ekifo kino balabiddwako nga bali waggulu w'ebizimbe okulaba ekigenda mu maaso. Innocent Rugema nga ye muwanika w'ekibiina ekitaba abatunzi b'amasimu mu kifo ekyo atubulidde nti ekikwekweto kino kitandise ssaawa 5 ez'okumakya era ng'ono agamba nti ekikwekweto kino kizingamizza bizinensi zaabwe leero. Wakati w'essaawa 5 ez'okumakya naye embeera gye batuusizaamu tetukoze bakasoma baffe buli ajja bwe nakoma ku mulyango ng'atya okutugulako kwegamba tekituyisiza bulungi n'akatono. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Rachel Kawala akakasizza okukwatibwa kw'abantu 20 era nti bagenda kuyambako mu kunoonyereza. Olwaleero tukoze ekikwekweto wano mu downtown era ng'abantu abafuna complaints ez'ebintu ebibbibwa era nga ekikwekweto kino kibadde kawuka okulaba ng'ebintu ebyo bizuulwa era mu kikwekweto kino kireta abantu abasoba mwabiri okutuyambako Ekikwekweto kino ng'era aliko okuwabula kwakoze eri abasuubuzi n'abagula amasimu okwewala ebibbe ebiyinza okubaleetera obuzibu. Abasuubuzi beegendereze ebintu bye bagula, mwegendereze ebintu bye bagula ate naffe abagula mwegendereze wawooguze na kintu kikyoguze. Oluvannyuma bavudde mu kifo kino era abasuubuzi balabiddwako nga baddamu okukakkalaba emirimu gyabwe. John Maido yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.